Pasitebele. Nominated candidate. I, Mugazi Mark Mayanja, being returning officer, Mukono Electoral District, pursuant to the Parliamentary Elections Act, Cap 177, declared Chibule Ronald duly nominated as a candidate to contest for election as a Member of Parliament, Mukono County North constituency in Mukono District. Akakiiko k'ebyokulonda olw'obwangu bwe bakozesezza mu kunominatinga kitegeeza efficiency eno egenda kuleeta obwerufu mu exercise eno. Nze Ronald Kibule Ssaalongo Mukono North bamaze okunominatinga ekikakasa mbu ndi candidate omujjuvu era ngenda kutandika okuwenja akalulu oba naatukkiriza okulaba nga mpangula entebe eno eyita mu kulonda. Nja kuba n'okwebaza okuli mu maka gange enkya gye mpise abantu bonna abandyagadde okuba nange mu kwebaza Katonda olw'ebirungi byampisizaamu ebbanga lyonna. Abantu bangi obuweereza bwa gavumenti we buli tebumalaawo bizibu nga bbula lya mirimu. Kuba kati nasikiriza bannamakolero mu Mukono North nga nkyali MP bukyanga nvaako sirabangayo kolero ppya. Ku mulundi guno njagala abantu 20,000 ku miliyoni 1 bafune emirimu. Awangu okugijja makolero gavumenti emaze okukikkiriza. Tulina industrial park ya Namanvere n'ey'embalala tugenda kugigaziya. Era wano tulina amakolero 46 gafuuka 1,500. Eyo kaweefube gwendiko. Obuweereza bwa gavumenti okutuuka ku bantu. We naleka amasannyalaze tebongeranko wadde ekikondo. N'awali ebikondo tekuli waya. Obwo bunafu. So kati amazzi gabeerako mu mpalo. Kati ebyo byonna byenziza okutereeza. N'obukiise obulungi obufunisa gavumenti nga PDM wange bawulira kiwulire mbu gye kiri abalala tebamanyi kye kitegeeza n'abazifunye obanoonya si bangu kulaba. Ebyo byonna bye njagala ku mulundi guno abantu baganyulwe butereevu mu gavumenti ya President Museveni. Obuweereza bwewa abantu bwe basaanye okukola ki okufuna bwe batuukeko. Kinkomezaawo binalekawo bye biriyo era engombe yange ebitukoze birabika obayo n'ebipya bisongeko n'abanvuganya tebalina kye basongako okujjako okubeera mu mboozi banyumya mboozi. N'olwekyo nkomyewo okuweereza abantu we nabaleka we bakyali. Waliwo akalala?